Atendeezebwa gulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kikaana mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda eyetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunakwera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri omulaguzi amanyikiddwa nga The Oracle mu Lunyanyembe. Saba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwetudde ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essaawa eritukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuulawo eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mu kitangaalo n'okwagala, yenze omulaguzi. Abagalwa, nzija mu bbanga eriri busukka kkubo w'ensi erabika, busukka kkubo w'emyaliriro. Abagalwa, nzijira mu jjuba ettukuvu, akabonero ak'eddembe era ak'obutuukirivu, nga omulaguzi w'entegeera entukuvu. Abagalwa, muliyimiridde ku nkomekkerero y'olugendo oluwanvu olulimu embuyaga, olwo olubaleese mu kadde kano ke mulimu ak'amakyusa mu mayimusibwa ge mulimu. Abagalwa, olugendo luno ye nnyonta ey'obuntu eyegattaganya wamu n'obulamu obw'awamu bwe mugabana mwenna ng'emyoyo ku sseŋŋendo, era nga muli mu kadde akammasaŋŋanzira. Abaagalwa, muli wano ku sseŋŋendo nattimba mu biro bino kubanga obulongo bwammwe oba gwe muyita higher self yamanya nti mwetegese okusobola okubeera nga mubuuka okudda mu mwaliiro ogw'eggulu eryokutaano. Abaagalwa, ku buli myoyo gyonna egiri wano olunaku olwaleero gyali giyina obujjajja bwagyo n'obusobozi obw'okweyubula n'okukulembeza okweyubula kwabwe okw'omwoyo. Obusobozi buno bwawangibwa mu kubeerawo kw'emyoyo gyammwe, era nga buli mwoyo guyina obulongo bwagwo n'enteekateeka yaagwo mu lugendo luno olwa Ssengendo Nattimba. Omulongo asuubira biki ebyo ebyetegese okubeera nga biwambaatirwa, era n'asobola okubeera nga akozesa obusobozi obubeera buliwo. Obulamu bwammwe n'emisomo gyammwe ebiseera ebisinga gisobola okubalinnya ku nfeete era ne gibaleetera ebisoomooza, naye byonna byategekebwa era byawangibwa nga mukozesa omulongo wammwe. Kitegeera, abagalwa, nga newankubadde ebiseera ebimu oyinza okwesanga nga weebunguliddwa amayengo ag'akavuyo n'ag'obukoowu era ne gakuteekako akazito mu bulamu bwo, naye manya nti omulongo wo buli kiseera alina okutegeera n'okumanya kasita obeera weetegese okuteekawo enkyukakyuka ze weetaaga mu kweyubula kw'omwoyo wo n'okukula kwo. Mu nsi ekwetoolodde, abaagalwa, waliwo amayengo ageeyongera okubeera nga gakulaakulana, naddala ag'obunyiikaavu. Kitegeera, era nga waliwo ebintu bingi ebyeyongera okubeera nga bireeta akazito eri obulamu bwo okuva mu miwaatwa mingi. Amayengo g'abaana b'abantu mu kadde kano ke mulimu gali naaganaaga, nga bangi beeyongera okubeera nga bazuukuka mu ngeri ey'obwangu. Okuzuukusibwa ebiseera ebisinga kwewanga mu mayengo ag'obusungu, amayengo ag'okupakuka n'amayengo ag'akavuyo, ago agayamba okusobola okubeera nga muyingiwaza ne mufuna entegeera empya eri oba n'endaba empya eri ensi yammwe. Abagalwa, buli kintu kyonna ekirabika nga ekikwatibwako, abagalwa, byonna bikyusibwa ne bifuulibwa kifuulannenge. Omusingi ogw'enzikiriza gwonna gwe muzze muwanirira ng'amazima gammwe gonna gakyuka, byonna ne bibawuliza nga muli wabweru w'ekifo kye muzze mumanyiira mu lugendo lwammwe. Eri abo bonna abeetegese, abasobodde okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya okwa waggulu, abaagalwa, muli kulaba amakyusa ag'omuggundu agatagenda maaso mu bulamu bwammwe bwokka, naye n'eri ab'emikwano gyammwe, ab'eŋŋanda zammwe n'abaagalwa bammwe. Abaagalwa, mulaba okusika omuguwa ogw'okuwuliriza n'okubeera nga basigala n'ebyo byonna ebyeyongera okubeera nga bigwa butaka mu maaso gaabwe. Enkola eno ey'obwannamunigina y'ereeta akavuyo ak'ekirooto eky'obulimba ke muzze mutambula nako okumala ebbanga ddene. Abagalwa, naye kasita okkiriza n'ozuukuka, ebirooto bino byejja mu nsi yo, n'otandika okubeera nga owambaatira enkyukakyuka ezo ezeetaagisibwa ku kkula kwo okw'omwoyo. Nga enkola zonna enkadde zigwa butaka, ensi empya Sseŋŋendo Nattimba omuggya atandika okusala mu nsi yammwe nga Mmambya asaze. Sseŋŋendo Nattimba ono atuddemu entegeera eyo etudde mu mayengo aga waggulu ag'obumu n'okwagala. Gwe ye mwayiro abantu gwe bajja nga bafuubaanira okusobola okubeera nga bakkaanya wamu n'abalala wamu ne Sseŋŋendo. Lwe lugendo olwo olubatwala ku Sseŋŋendo Nattimba lwetaaga obuvumu, okulemerako n'omutima omuggufu. Muwambaatire amakyusa mu nda yammwe n'abo bonna ababeetoolodde, kubanga kya muwendo eri mwenna okusobola okubeera nga mukyusa entegeera yammwe. Mu biro bino eby'akavuyo eri ensi, mujjukire nti temuli mwekka. Amayengo geeyongera okubeera nga gakyusibwa era mweyongera okubeera nga mweyubula. Mweyongera okubeera nga mugatta ettaffaali ku kuzuukusibwa kw'abaana b'abantu. Mwesige entegeera yammwe ey'omunda era mubeere empagi ey'amazima. Olugendo lwammwe buli kiseera lweyongera okubeera nga lunyinyintwala, munyinyintira mu ngeri etafaanagana n'abalala. Era kino kitundutundu kya muwendo eri okuzukusibwa okwawamu okweyongera okubeera nga kugenda mu maaso mu biro ebitali bya bulijjo. Ekitangaala kyammwe akaseera konna. Abaagalwa, ndi kwagala ndi kitangaala eky'Omutonzi atudde mu bumu oba mu Buganda. Ndi omulaguzi atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.